Lwaki omulimi ajeera omusuubuzi n'aba ng'aliisa buti ng'enjogera y'ennaku zino agula n'amulaga makiwa, nga bwe batera okutugamba ab'ennaku zino ti omusajja ndazeeko makiwa? Enjawulo eri awa? Wamu. Amagoba mu kulima tegali mu kutundira ku nnimiro, era tegali mu kutundira ku musiri, era tegali mu kutundira ku faamu. Galiwa? Mu value chain. Mu value chain gatandikira ng'omaze okukungula oba embuzi omaze okugirunda n'ekakata. Okuva embuzi w'ogirundidde n'omala okukakata, w'ofunira ekirowoozo nti njagala kutunda, okutuuka ku muntu alya embuzi, amagoba amanene we gali awo. Weewali amagoba. Weewali amagoba. Kati abantu baffe bano kye batamanyi, ngenda kuwa ekyokulabirako. Obadde okimanyi nti osobola okulima kasooli n'otunda kiro ya kasooli siringi ebi 400? 400. N'ogenda okugula obuwunga namba emu kiro ne bagiguza 2200. Neweebuuza. Neweebuuza. Bayongeddemu ki? Neweebuuza 1800 luno luvaawa? Luvudde luddawa? Kakati baganda baffe bano abali e Bulaaya nga baagala okusa, baganda baffe bano abali e Bulaaya nga baagala okussa sente mu agriculture, tewaliyo kintu kya bbeeyi muntu kyosobola kuba nakyo nga kisinga amagezi. Teriyo kintu kyosobola kundeetera mu maaso gange nekintiisatiisa kusinga kumanya, tekiriiyo. Omuntu amanyi tabaayo na kintu kiddamu mukanga. Kakati omuntu amanyi agriculture, amagoba we gali, mbagambye, mu value chain y'okulima, okutuuka lw'otandika okusiga paka lw'ogenda okukungula ebintu byo bino, oba kasooli oba emmwanyizo, awo wonna tewali magoba. Amagoba gali emmwanyi omaze ogikaza, eri between ng'omaze okukaza, bagikusuubuddeko, bakubye kase ne bagitwala ne bagikolamu. Kakati Coffee. Jjajja wange emityana mu Kiyinda anaavuga atya emmwanyi eno agirime, emale okulimwa, eyengere, emale okwengera agikaze, amale ogikaza, agikulubbuse paka eri gye bakubira kase? Nanti kakati okusoomoozebwa we kuli, lwaki abalimi baffe bano abali e Uganda tebasobola kukufunamu? Eno okulima bakutunuulidde ng'okugyamu ekyokulya, so si mmere ya leero. Emmere ya leero. Okulima tebakukozesezza ng'ekyokulwanyisa okwejja mu bwavu. Ebyo bibiri byanjawulo. Bw'oba otunuulidde okulima nga kw'osuubira okujja school fees, kw'osuubira okujja, bw'oba otunuulidde okulima kw'osuubira school fees, kw'osuubira emmere, kw'osuubira okwambala n'ebintu ebirala byonna, sijja kugamba nti oteganira busa. Kigenda kutwalira ebbanga ppanvu okusobola okufuna mu kuki? Mu kulima. Mu kulima. So nga ate omusajja azze okukusanga, infact bo bakuyita na kujerega. Omusajja akusanga emmwanyi wagisimba okugijja kakolo nga kayinki 3, n'ogituusa ku muti ogwa fuuti 12, n'oginoga, n'ogimuterekera, enkuba nekkuba, n'omakinga sure nti ogitaasa n'omubbi. Najja naggulako ekkiro, tugeze siringi 4500 oba tugeze 1500. Enkalu. Enkalu. Najja n'agikuba kase, n'agenda n'agitunda siringi 808. Amagoba mu kulima tegali ku nnimiro, tegali mu luggya, tegali ku faamu yo. Era kyojja okulaba nti gwolowooza lwaki kano kankabayambeko nka babikkulire. Singa amagoba ddala kituufu gaali ku nnimiro, companies nga British American Tobacco Uganda, abalimi ba taaba, baali badde abakubi ba taaba, baali badde tebateeka ssente mu kulima taaba mu masamba eyo mwaluwa na wana. Kubanga bo baategeera nti value chain ekyokufuweeta kyaffe tulina okubaako tulina okubaako engeri gye tukiteekateeka. Olowooza lwaki Biyinzika yeerundira enkoko ezize? N'azaaluza. Naza, oh, actually tutandikire gye zisookera, value chain tugitandikire gyetandikira. Ayaluza, N'abukuza, n'alunda, n'amala n'asala, n'aleeta ne mu supermarket, nga ne supermarket mwaleese yiye. Olaba value chain yonna bwagicontrollinga. N'akola emmere yaazo, n'aziwa emmere yaazo nga taguze emmere. Buli kintu kyonna kye yeetaaga mu production, buli kintu kyonna kye yeetaaga mu logistics, buli kintu kyonna kye yeetaaga mu marketing, buli kintu kyonna kye yeetaaga mu sales akirina. Kakati ye asobola okuzanya n'emiwendo. Era olwaleero bw'oba ng'ozze ng'oyagala kumuteteeganya, kiri kye twayita disruption, ng'oyagala mu disruptinga, oba oyagala kuvuganya naye obeeko nekyomusuuza, ayinza okukulemerera. Omanyi lwaki? Acontrollinga source. Source kyeki? Incubator yagirina. Yeyaluza. Brooder. Oba gye bayita brooder. Yagirina. Bw'aba nayo, mulunzi, azeerundira n'emmere gye zirya agyekolera. Kakati gwe emmere ogulangule, oyaluliza wa neighbor oba olina wa mukwano gwo gy'otwala n'oyaluliza ne bakuwa enkoko. Eyo yonna cost. Ogenda okutuuka okusala okulya mu nkoko. Okulya mu nkoko, ate gwe tosobola nakutwala mu supermarket kuba togirina, n'emmotoka egenda okusombera enkoko tolina, naye ye akola ki? Agirina.